Kale weekend twajingiramu nga mitawana myerere munywanyi Suna Ben yafiibwako maama we era abantu ab'enjawulo basobola okuba ate nga bamubeereramu mu mbeera eyo nga wesobola okuba ate ng'etambula okuva mu lumbe ne mu kuziika byonna embeera yali bweti ulira era ekibanja kino gye tugenda okumuziika yagenda okusookayo yakyerondera n'agamba nti nedda ekibanja kyange ebibanja bya mutabani wange byangulidde mulwa batandika okutuziika era bannaye mbagambira wano enzizi maama waffe yasookeddeyo ffenna abaana bamwe ffenna tugende eyo ewali ekijja kyaffe kati tutandise eyo kakatinogeranga musika era tugende eyo twagadde nnyo maama waffe obulamu bwaffe bwonna akiraba abadde asobola okukiraba sina mbeera yonayona gye mbadde nteekawaawo mbu nga nimbalimba wabula ku kimu kibadde kimba ku ntobo ya mutima eri mukadde wange ono nze neewuunya nnyo omukwano ge mbadde nina ku maama wange nakati gwenkyamuyinako okubanga nsobola okuyimirira wano nemumanyi lwaki nyimiridde wano nenjogera bwe nti kuba kati waliwo abadde tebakisuubira nti Suna asobola okuyimirira kugundi ku mulambo gwa maama we n'ayogera nga mukalu bw'ati waliwo abadde tebakisuubira naye kizirwa nsonga nti nno nti nze ng'omuntu manya nti mmwe bwe muli bakwano bange kuli bwe nkyusa amaaso nolaba mabukende nolaba okukyalo nokyusa nolaba mama gundi nolaba kati nguli kale ye Suna Ben nga yebaza mwenna abamugumya mu mbeera eyo yonna Suna Ben ng'ayogerako eri abakungubazi abajja nze nasigala nga bwe nnali sirina kintu kyonna yadde muze nagumu gwe nakoppa kubasita mubakola ki beeraga bematira tebalamusa abantu bakola ki byonna tetwasigala tuli down to earth era bw'otunuulira n'embazira toni tewali ayinza kutwogerako kigambo kyonna ekikwatagana ku nsonga eyo bw'abaana bawobeeraga ffe nga bwe twagenda bwe twakola ki bwe twasigala nga tuli bwe tutyo olw'ensonga eyo tulaga mukyala Kayondo yatuteekamu empisa ezo mukyala Kayondo abadde atuleredde abaana oyinza kunepakirako wala mukyala Kayondo ali wali gamba muleete mutwale wa maama bw'oyogeza maanyi naye kati kale ye Suna ng'atubuulira wano nno Suna Ben ng'atuma maama we amuyambire ku musajja ono kamoga amufuukidde obuzibu ulira kimanyi nti ogenda wa Katonda direct kubanga ebirungi byokoze nebyokoledde kanisa bibadde bingi njagala otuuke wa Mukama Katonda njagala ompaabirire omusajja gwe bayita Kamoga Properties eyanziba waliwo omusajja bayita Kamoga Properties wakunteberodi yakumpanya ekyapa kyange n'agattako akayiringu kesitegeera basawo ne maama bwobanga otuuse gamba Mukama Katonda nti ku nsi gyenva waliyo omusajja omufeere mubbi bamuyita Kamoga Properties ali mu kujeeza omwana wange ennaku yonna n'ebizibu byenda genze sifunangako nyiike ku mutima gwange nga kyenfunye mwaka guwedde maama tuuke wa Mukama Katonda nga tonakunyumya n'ensonga yonna omugambe gyenva omwana wange ajeera Kamoga amubba obusente bw'obumusuza mu mpewo mu bidongo neyanziza nnyo neyanzeera wabula mukyala Kayondo nkuloopera ogenze okimanyi nti nno waliwo embeera eyamenya omutima omwaka gwonna oguwedde zempise mu bizibu sijja binnyonnyola mwenna mubimanyi yenze nga njiriwa buli mbeera ebadde etuukawo nga nziruka emisinde nga nzijeba mukyala nga mugamba nti wangi ate nga biri bwe biti ng'akulera ng'akusa ku mubiri gwe ng'akubirira ng'akulimbalimba ng'oddayo e Kampala ng'oli mugumu oba akatula ina ku ssatu nga baba ekirala kigga ng'era okomawo abadde alina ebigambo ebirungi ebikukkakanya omutima nga ne boogerawo bwogezi naye ekigambo nga kimu ne muwanyisiganya ng'owulira oteredde ng'okomawo munnange bwe mbadde mpaabira mukyala Kayondo teyalwadde yaseerera buseerezi n'agwa olumbe lwamukwataawo n'awulira ng'omutwe gumuluma n'alagenda nabagamba omutwe gunzita munjiwa amazzi mutwe nfa munjiwa amazzi berere n'azikira teyaddangulivu kale ye Suna Ben abayimbi bannabitone bangi nnyo abasobola okubawo Eddie Kenzo Mulumbe yaliwo era yasulawo y'omu ku bayimbi abaaliwo bangi nnyo bannabitone badijje abasinga bonna baaliwo n'abayimbi ab'enjawulo basobola okubaawo olumbe mu kuziika era embeera nga bwe yatambula yonna omukulu Matyansi Walukagga budde bonna
ulira kubanga alabudde Kamoga kubanga aliwo ekijja toba okwerwanako atuka okuziba kalina nange sigirinago ge mazima omwana mutabani wange nasooka ogizimba kigambibwa Kamoga wakona yivinga you connived with nambwayo kibi nnyo nnyo tugenda kukolako mu nkola zonna ezisoboka okulaba ng'ofuna emitawaana naye nga tujja kuyita mu mayembe tujja kuyita mu mayembe mu misambwa mu milubaale mu mizimu newa Katonda. Kugambye nti Walukagga agenda na mu studio kuba kayimba ka Kamoga kubanga olabenge ennyumba yaffe tuddira ab'ebuddu emisambwa gy'ebuddu gyasomoka lwera gyonna tugenda kwekobaana abaafa ne gikyali emiramu ompa obuyinza nkuba oluyimba nga luyitibwa Kamoga mbukuwadde kuba oluyimba nga baluyita Kamoga ate gwe tukumanyi gwe kuba oluyimba nga luyitibwa Kamoga gwe nga waliiridde omuntu mu ndago tasigala waggulu Kamoga tukuwadde omwezi gumu batagaba nnaku 2 na ssaawa tukuwadde omwezi gumu fe ab'e Masaka n'abaagala Suna Beni ng'omaze okutereeza ensonga eno gye weekobaanamu singa omwezi gunaggwako Kamoga mpozisala amagezi nsange nga studio zonna wazikumyeko omuliro tewakyali enkola ogenda kukubenda zembaddeyo studio ya bwereere zengenda n'okuproduce oluyimba zengenda okubeera producer waalwo twagala kalinaya neweokyeza omwinga njakuyimbira ebungereza njagenda ebungereza twagala kalina oyo anajja ku Kamoga njagattako erinnya eddala kati oyo anajja nga national ID esoma Kamoga n'eddaala n'agattako ajja kubeera nga apolifa. Kugambye nti Kamoga tawona buli Suna wagenda ababuulira ekintu Kamoga kyeyamukola kubanga yasinza okumulabya ennaku. Ate kati abasajja tugenda kwekobaana buli mukazi yenna ng'olowooza okubba omusajja ng'okozesa obukujjukujju omugenda koma ku Beni babuulira amazima bakome ku Beni okubba ate nga tugenda bijjayo bye mwabba nange ngenda banyokereza eggumba ly'embizzi nkugambye ekyali mulumbe Suna ne Walukagga ku keesi ya nnyabo ne mugamba nti nnyabo nkimanyi ogenda mu ggulu naye nga tonanywedde kakyayi nga wakatuukaako ke bagabanga mwakayingirawo wali sooka oŋŋambire Mukama Katonda nti gyondese olese njeera Kamoga njeeza Kamoga yakwata ekyapa kyange n'akigattako akayiringu akatalina kubeerako basudde yayimba agamba nti mubanjeezezza mulimu omuntu ono mwenna mubasonderako yani gana amalogo ebigambo n'ennyimba nze ndi muvumu nnyo singa ndina mu ntaana gwe Kamoga nze ndiva ne mu ntaana n'engugumuka nzijuukira ebibi bye wankolako. yembeera weesobodde okuba ate ng'etambula ate Nambwayo yagezezzaako okujja mulumbe bamutaasizza butaasa babodegaadi bamugambye oba toyagala buzibu wali badde olinnya ne bamuwerekera n'alinnya booda n'addayo Misinde gwe bayita akayiringu akalemedde ku kyapa.